Ebya Pastor Bujingo n'omuwala Omunyarwanda byo biranze Susan Makula avuddemu omwasi Champion Gudo ne muganda we Swahaba Champ bo bayingula amaziga Fiona Nyamutoro ate munnange bimwononokedde bingi nnyo bye ngenda okuba nga nkutuusaako nnaku olwaleero atutundire n'enkuba kyeyo eyafudde munnange yasangiddwa mu nnyumba ng'afudde bingi nnyo bye ngenda okuba nga nkuwa era nga nkugamba kimu nti oli ku MCK TV oba nga tonasubscribinga kekadde obeere ng'osubscribinga ate wamala ng'onyiga kade ebisigadde byonna byonna nja kuba nga mbikutuusaako butereevu. Tuli ku nsonga za Pastor Bujingo n'ekijjujjulu ekipya ekyetuwulira nti yafunye amawulire twasiibye eggulo nga tugabatuusaako era nga munnange tubabuulira nti gasaasaanye wonna wonna batugamba nti munnange omusajja mbayinza okuba nga yasibamukko ebibye naye Susan Makula agamba ki bibyo n'ebigambo bye. Kati omusajja ng'okimanyi oli mwenzi lwaki ogamba omukazi yekweka omukazi gwe nditunulako paka kufa kwage? You're the only woman in my dreams. Okimanyi naawe okimanyi empale zo zipuyo balina gikusiba gwe tosobola. Abuuzizza ekibuuzo naye alina okiddamu. Nze naawe yadde nga abalala batugamba nti ebintu bibatambulira bulungi era mbu bali bulungi nnyo naye ate ng'agavaayo. Bagamba nti munnange ebintu byasajjuka dda. Awo nno abatabimanyi ne batandika okuba nga balumiriza mbu Teddy Bujingo yakiri emabega naye nga mu butuufu nze naawe tujja kuba nga tubikuwa mpola nnyo. Munnange nga tuvuddeko eyo tuddewo omuyimbi Eddie Kenzo bangi nnyo mubadde mumwogerera ebigambo. Yagenda mu Federation simanyi mu kifo ky'okunona copyright yanonayo omukyala ebyokuyimba yabivaako era takyayimba abaanukudde. Bibyo n'ebigambo bye. Eddie Kenzo Festival is coming soon. Manye ebintu ebisinga naye nabiholdinga musooke nkwasaganye kino. Waliwo abantu bonna abantu tebayimba abawagizi baffe tebayimba mwe temuyimba. So mwe temumanyi bizibu biri muki mu music. Neffe ffe tumanyi ebizibu bye tuyitamu. Najja nsooke nsolvingako ku bizibu ebyo then nziremu nkole ekintu nga kyenkola manyi ekiraga. Like for example olwaleero we have a big catalog. Okitegeeza nze nyina catalog nnene nakagikolera emyaka 10 n'emeka non-stop of hits non-stop. Nze bwe ntandika okuyimbira nyinza okuyimbira essaawa 4 naye mwezi essaawa 4 ze nsobola okuyimbira nga ate you singing along. You cannot believe that catalog does not make sense kubanga there is no copyright. Okitegeera music wange tali simulinaako bwannannyini bwankomeredde abantu bamukozesanga bwe baagala ebyo. Kati olwaleero senga nva mu nsi muno obwana bange nange katalogo yange kyenyina okulekera abantu. Oba okitegeera lwaki sisooka nentereeza kino nenziramu nenkola byonna byenkola nga kimanyi ndi safe. Oba okitegedde waliwo ebizibu bingi omutamanyi abantu balaba bino babiyita politics babirabanga ki they don't know ki kyetuliko. So I paused everything okusobola okukola ate kisobola okusavinga future nga wendo banga siri. Bye muwulidde temuddamu kubuuza lwaki Eddie Kenzo takyayimba ennaku zino. Munnange nga tuvuddeko eyo tudde era waahonalewo Fiona Nyamutoro kakazi kattu kagenze ne kakola post ku bino ebyabaddewo juzi wano ebya demonstration. Munnange posti yeeyo gye yakoze teyalese bantu kyekimu bamuvumye ne bamulangira nga bwe yafumbirwa omuntu ali illiterate ataasoma mbu naye kati amagezi matono gafuukira ddala nga gwoyo ataagenda mu kilaasi. Bantu bange biibino keko kaposti mukazi wattu ke yakola naye kamufuukidde obuzibu bamulangidde bamuvumyevumye. Chwale posti yali egamba nti singa demonstration eyo ebadde organized with patriotic people nga bacoordinatinga ne police nawa example nga Muhoozi Kainerugaba nti yandibadde akola ki participatinga nti naye bano abantu abalina selfish interest oba personal interest mu kintu kino nti etasobola gendamu era natuuka n'okugamba nti singa kisoboka yandibadde bacoordinatinga ne polisi ne bajjamu abaana abali innocent mbu biva flaunting kwegamba posi yabadde ku ebyo kyekyalesa abantu nga bawanda muliro era ye bamwogeredde.
naye wobeera omukulembeze olina okukkiriza ekibaawo ne kibaawo n'obigumira. Ekyo kye bayita social media. Nga tuvuddeko eyo tudde ew'omusaayi muto Champion Gudo. Ffenna abasinga obungi omwana ono twamumanya ng'ali n'omuyimbi amanyiddwa nga Patrick Mugwanya, naye nga gwe singa obungi gwe tumanyi nga Alien Skin. Era awo nga basinga obungi tumanyi nga top security abakuma Alien Skin. Era ffenna tubadde tumulaba nga baba bagenda ku show ye yalidinga oba yasookayo, naye ebintu byatuuka mu makati bambi ne bitatambula bulungi. Era essaawa eno wetwogerera maziga meereere agali eyo takyasoma. Bagamba ekyokulya bawamanta kiwamante, bwaba balidde ekyomusana ekyeggulo tewali, bwe bali ekyeggulo ekyemusana tewali. Embeera ebasuuseeko, naye ekiki ekyaliwo biwanvu. Munnange kansoke nkuwa akatambi kano olabe. Kati njagala okwetonda neneetonda kikyesimanyi esegere ekyo okama nakola ki kisimanyi we wava obuzibu Olowooza wakola ki? Simanyi nze. natuuse ne time mwana nessuubi ne linzigwamu kubanga kale nze kunze nze sirina buzibu naye kufudde seeko eyoona omutwe. Okyasoma? Kuba weevayo mulekerawo okusoma? Sikyasoma kasente nga obimanyi. Kanneesekereko mutabani w'omulwanyi. Omanyi taata wange yali bbulooka w'abakyala mu lutalo. Kiki Ssaabagamba miguu yammwe. Omusiguze kaabeerenga mugagga atya, kaabeerenga mulungi atya, takwawulanga ku kitaawo. Ekigambo ky'omuzadde oba kya busiru oba kya magezi oba kibi kitya ye muzaddewo. Naba bwe mukomekkereza. Nabagamba wano nga mugenda mweyitiggula. Bwe musinika ebinnyo. Mudde eyo ku bye nagamba abaana bano. Ne bagamba mugenda kubuyaana n'ensi. Kuba n'oyo ababuddamize essaawa eno tagenda kufuna mirembe mu maaso gammwe nga mumaze obutawa kitammwe bikitiibwa. Kakana ne kasimba amannyo. Yatulekawo nga tuli bato. Kitaawo aba kitaawo. Tomanyi mbeera yakutuusa kumukolesaawo. Ebyetomanyanga tobisaliranga muzaddewo. Tofuukanga jjaaji ku by'otaamanya. Ate tobeeranga jjaaji wakati wa kitaawo n'ennyoko. Kabe beba bibatya. Beba kulembera emikisa mu nsi eno. Nabagamba wano nga Guda alinga Gudo. Sigenda kusomera ku gundi. Nabagamba watch this. Kati mungangala. Kufango ni mie. Teriyo musiguze gyayinza kujja mukisa. Natolina mukisa gwa kitaawo. Nga kitaawo ali maziga. Agamba kolabe. Kitaawo ayinza okuba nga tali financially stable. Tali mentally well. Naye ekigambo kye kiwenye ekitiibwa. Ne bw'aba akyogedde mutamiivu nti oliraba ensi. Muganda wange kituukirira. Era ogezangako nnyo kitaawo butakwogerera kigambo kibi mu nsi eno. Ne muzza kitamwe mu katemba. Kitamwe kaabe munaku atya, kaabe mubi atya, kaabe musiwuufu atya, kaabe nga yakola atya aba kitaawo. Nga bw'otayinza kukeera kusalira Katonda musango gw'otalabangako. Era obuyinza bw'otabwewanga okusalira omuzadde yakuleeta omusango mu nsi eno. Katonda atusobye emirundi emeka. Bibeka bye tumusaba n'atatuukiriza. Naye ani yali yeesimbye mu Katonda? Kati omuzadde yakeera n'akuleeta mu nsi nze omanyi nina thiyole yange era nzikiriza ndi omuzadde ye Katonda. Ate gye emikisa n'emirembe gye nnina mu nsi eno. Mwe temumanyi kisa. Na mukisa gwenfunidde mu kutya muzadde wange na kumuwa kitiibwa. Awo wenjijja omukisa gwonna ogw'ensi eno. Nze kyakizannema. Kubanga nagenda okulaba nga batega bubbo. Nensalawo n'ekyekumi kimu ekyekumi nkiwa mukadde wange. Nze nakakasa nti ye Katonda mu nsi eno.
era mbalabye abeeyinigulira ku bazadde olw'okuba bafunye abasiguze. Eyo opinion ye munnange buli omu ali entitled to his or her opinion. Naye nga abantu bangi abamu omwana ono abakwasiza ekisa bamulabye ng'ayungula amaziga bambi n'atuuka okukubanga akooboola gundi Fangon mother full figure nti wakiri aveeyo abeeko kyamuyamba oba kyabayamba nti embeera mbi nnyo. Wabula abantu abamu bambi era nga weŋŋambye nti abakwasiza ekisa ono wuno ayogedde bw'ati. Champion Good alina ekigambo ky'ayogedde n'ennaku ennyingi. N'agamba nti omuntu gwe nali nsekanga naye bw'akya ku makya nga takyambuuza ng'anyiize, owulidde ng'agamba alien skin nti omuntu gwe nali nga nseka naye muyita ddadde bw'akya ku makya nga takyaseka nange. N'agamba omwana omuto n'agamba kyamenya omutima. Naye bino ebintu birina okubeera two-sided era nkubiriza SB4 n'akadde ogende ku Fangon. Owulidde bw'oba olumirirwa bano abaana otule ne alien skin omubuuze buzibu ki obwatuukawo, kubanga nze kyemmanyi alien yasooka kufuna buzibu ne ani ne Swab Champ mukulu wa Champion Good. Kati nga Swab Champ alina okusooka aveewo ewaka agende. Kati Swab Champ mu kuva ewaka ku Fangon okugenda addeyo eri wa maama we nga Champion Good, maama wa Champion Good ne Swab Champ takkiriza Champion Good okubeera ku Fangon nga talinaako mukulu we. Okitegeera kuba alien oluusi abeera ku zi shows, alien abeera eno neeri owulidde ku travels. Kati nga maama wa Champion Good omuntu gwasobola okwesiga kumubeera ku lusegere nga gaadi we ye mukulu we Swab Champ. So nga ate Swab Champ nga alina kye yanyiizaani alien skin n'ava waka. Okitegeera kati ye SB5 alina okudda ku Fangon n'abuuze alien Swab Champ yakola ki? Obuzibu buli ku Swab Champ si Champion Good, owulidde? So olina okugenda SB4 obuuze alien skin omwana yakola ki kuba agambye etamanyi. Bw'omala omwetondere on behalf. Okitegeera yes oyogere nani ne alien skin abasanyuwe kubanga bakkiriza baagala kukola ki kuddayo, baagala kuddayo. Champion Good tasoma, Swab Champ takyasoma, Swab Champ talina mulimu, Champion Good talina mulimu, bali kati ku maaso ga maama we. Naye kati mwe bakadaama abasudiyanga mu kifo ky'okusondera kabaata mbusimanya azimbe ennyumba akule yagizimba kale mbwakule mmotoka musondere ono Champion Good agenda asome. Kampala parent yalema, owulidde kati bapangisa n'ennyumba gye baali balina okubazimbira tetwamanya gye byagwera. Naye musiiba musondera simanyi bakakono mbubawase bakabaata musondere ono Champion Good agenda asome. Musondere ono Swab Champ wabasi wakudda kusomera afune passport naye bw'abanga alien skin tali mu kirowoozo kyakubazza Swab Champ akwate passport agende ku kyeyo Champion Good tumusondera addeyo kusomera asome. Zezo solution eziriwo. Otherwise bano baana bato tetubasalira musango. Champion Good mutonyo, Swab Champ mutonyo yakamala senior 6. Ukitegeera Byebyo naye nga tuvuddeko eyo waliwo amawulire gatali malungi nkuba kyeyo eyafiiridde ku kyeya Dubai naye nga kigambibwa nti n'enfa gye yafuddemu nga tetegerekeka. Mawulire mabi nnyo era nga gannaku ate bambi ekisinga okwasa ennaku nti newaabwe tebamanyi tebanaba kubanga batresinga abazadde be oba n'ab'eŋŋanda era kati gwe mulango oguliwo okulabika nga banoonya ab'eŋŋanda z'omuwala ono. Mawulire mabi nnyo era kitalo nnyo era kitalo ddala. Munnange tusaba ab'eŋŋanda n'emikwano tubasabire era tweyongera okuba nga tusabira omwoyo gw'omugenzi. Wuno omukwano gwe abadde agezaako okuba nga akuba omulanga nti oba oliawo banoonyereze balabe nga basobola oba nga kinaasoboka okuba nga bafuna abazadde b'omuwala ono. Kati oli otya? Kansubire oli bulungi. Nsaba kundangirako oyo omuwala bamuyita Hanifa.
Hanifa yafudde. Ne bamusanga ku makya mu wabadde asula nga mufu. So tetumanyi aba family tebakimanyi. Bw'oba opostinzeeko aba family ye maybe bayinza obbafuna. Tuyinza obbafuna bategeere omwana nti mufu. So nyamba biyamba ompostingireko. Bamuyita Hanifa abadde akola nga caregiver wano mu Dubai. Yakolako ne Maid CC. Ab'oku Maid CC bayinza okuba nga bamumanyi. Mawulire mabi nnyo nnyini ddala era nga mawulire ga nnaku oba kiki omuntu ogenda okwebaka nga si mulwadde ate enkeera yaalwo okuzuuka ku makya ne babagamba nti bambi yafudde. Katweyongere okuba nga tubasabira b'eŋŋanda n'emikwano ssaako n'abo abali mu kuba nga bagezaako okuba nga batracinga famire ye esobole okuba nga ezuulibwa then balabe engeri gye banaakomyawo omubiri gwe. Nange nga tuvuddeko eyo tugendeko omusajja mukulu MC Cats King of the Mic. Ono yasupurizinze abantu abasinga obungi era nga twalabyeko akatambi. Waliwo akatambi nga kayitingana nga MC Cats waliwo we yabadde naye kirabika si wano mu ggwanga Uganda. Waliwo we yabadde ng'ali n'omuwala era akatambi ako babadde beekisinga. Ate oli eyakabakutte yabakutte kwanaawe kubanga yamaze n'abuuza obadde orikodinga naye nga twabirabye mwana muwala nalabika bulungi kiwala kiri awo kinyirira kinene naye awo no Bad Black Shanita Namuyimbwa Mama Jona omu bw'ati bw'aviiriddeyo n'agamba nti MC Cats mbu has fought stigma in Uganda. mbu with lies agambye yagamba mbu byebigambo bya Shanita Namuyimbwa mbu yagamba mbu ye tasiiga fresh girls enjoying all the best bro. Life is too short mukwano. Ohulidde bwati we yamugambye jjukira nga we nkugambye nti MC Cats yavaayo n'aba nga yeerangirira nti ayina akawuka akaleeta mukenenya era ekyo azze agenda ku masomero ku TV akyogerako emyaka ziyiseewo oba yali 2020 we yaviirayo n'aba nga yeerangirira mu butongole nti alina akawuka akaleeta mukenenya. So simanyi omwana muwala oyo gwe yabadde naye oba wa wano Uganda oba alina kyakimanyiko oba talina kyakimanyiko simanyi naye oyinza okwesanga nga oyinza okuba nga omubulaminga naye nga omuwala balina same status nga bonna maybe they are HIV positive tetusobola mmanya naye nga yalabiddwako era akatambi bwe kali naye oli yakamulikodinze nga takimanyi akatambi ako kabadde katambula naye simanyi oba bamaze ne bakadiriitinga naye kabadde katambula awo katambuddemu ne katambulamu awo ne kamala ne kabuza era yeekanze nnyo n'abuuza oli obadde olikodinga naye teyakitegedde nti babadde olwedde bamaze dde okuba nga bakamulikodinga era nga bakatadde. So yonna kyekiri be bamanyi era yasinga okuba nga ategeera n'omuwala yasinga okuba nga amanyi nnyo kubanga MC Cats buli omu akimanyi so tetumubulamingamu omuwala ali above 18 ebisigadde be balina okuba nga beesootinga naye nga oli ku NCK TV nkugamba kimu nti munange woba nga tona subscribinga kekadde obeere nga osubscribinga ku channel yaffe ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okuba nga leka comment yo ebisigadde kyensobola okugamba nti oterevu amawulire nja kuba nga ngakuwa era nja kuba nga ngakutuusaako mu bujjuvu wonna woli wonna wosinzidde. Tulina bintu bingi nnyo ddala ebyokuba nga tutunuulira era nga bingi birina okuba nga nkutuusaako mu maaso awo otegeere ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda.
buli lukya wabaawo ekiyingirawo, buli lukya wabaawo ekigwawo, buli lukya wabaawo agatrendinga, naye agabugingo go nkukakasa nti go gakyali era nga gakyagendera ddala mu maaso. Bagamba nti there's no smoke without fire. So we bagutandikidde, that means waliwo ensibuko y'ebintu ebyo. Musigale naffe tukomawo.